Amaziga n'ebiwobe bisanikidde Palamenti ya Uganda. Omulambo gw'eyali Sipiika wa Palamenti Jacob Oulanyah bwe gubadde guggyibwawo okutwalibwa Kololo w'abadde okukungubaga okusembayo. Omulambo gwa Jacob Oulanyah gwasuze mu Palamenti oluvannyuma lw'okuggyibwa makage e Muyenga ku Lwokubiri. Ennyimba z'eddiini ziyimbiddwa okumusiibula. Abaka ba Palamenti ssaako abayimbi okuva mu ssaza ly'Omulo ly'abadde akiikirira be bamu ku abadde bayimba. Bakira ennyimba zino ziyimbibwa nga n'abamu bazina kubanga kino kya bulijjo mu buwangwa bwa Kyoli. Oluvannyuma aba poliisi bafulumizza omulambo okugutwala mu mmotoka ebadde erindiridde. Ekibinja ky'abavuzi ba pikipiki abali mu Uganda Bikers Association be bakulembedde olusegende lw'emmotoka okwolekera ku kisaawe Kololo. Omugenzi Oulanyah abadde mmemba mu kibiina kino. Sara Nakandi, CTV, Enjube Golobi.